Angano mu Uganda radio soka yatandikibwa mu mwaka gwa 1954 ngeno yali radio ya government eyatikirira nnyo nga radio Uganda emyaka egisoba 46 je kulungula nga radio Uganda mpawa givuganya mu kisawe ky'ebyempuliziganya nga kino kyava kuba kyeruppe abaliwo ebiseera ebyo okumma omukisa abantu sekinnoomu okutandikawo radio ez'obwannannyini oluvannyuma lw'emyaka 36 nga Uganda emaze okufuna obwetwaze era nga wakayita emyaka ena gyokka nga gavumenti ya NRM yeddiza obuyinza yawa omukisa abantu sekinnoomu okutandikawo emikutu gya radio egy'obwannannyini ng'omu ku kaweefube ow'okutumbula ebyempuliziganya mu ggwanga. Mwaka kwa lukumu renda chenda mukaga, njini muyasima na tandika radio yobujaja chabasa, ngeno radio ya soki la dala, okuweleza abantu mu lulimi Oluganda. Chinobo liyao, chawaba na Uganda banjo mwaganya, okuweleza kumukutu chigobali no kuuliriza, okusinzira kubyabagala, eranga kino kyagonza nye ebyempuliziganya, wano mugwanga. Buli radio, yaina enteka teka eyayo, chiche ya gala ekolechi, okutusa eri abantu bayo. Nwaje radio, nga radio kumpi, wewe yagala kubyamizanyo, omanyi wewe yagala ebyemizanyo okubijja. Wewe yagala bya bulimi, omanyi wewe byobulimi wewe yagala okubisanga. Wewe yagala bya dini, ngoli mukiriza, walo religious based radio stations. Martin Oscar Chintu, omukozi ku radio yobujaja kyabasa, agamba nti mu kiseera, radio Uganda nga yeriwo yokka mu ggwanga, abantu bafunanga mawulire. Nga bwe guli kati nga baweerezanga ku radio eno baweerezanga mu nnimi ntono ekyaletera abatazitegeera okulekebwa ebbali n'okumanya kwabwe buli ennimi zaabeeranga ng'omanya nti radio Uganda eyina ennimi zino bwe ziti bulimu baliwaako akaseera bwe kati n'oyinza okugamba nti kati nze njagala programs mu lunyankole zonda zoyagala mu lunyankole ozifuna abo abaweereza bangi ku mikutu gya radio egy'enjawulo abakubiza program ezikwata abantu omubabiro ne kireetera abawuliriza okulowooza nti abantu abakubiza program zino banjawulo ddala kyokka si bwe kiri era wano Oscar Chintu agamba nti kuno okusoomoozebwa kw'amaanyi abakozi ku radio kwe basisinkanye omu bayina ne certain connotations basuubira mu bakozi ba radio naye nga ndowooza tekyandibadde bwe kityo abamu balowooza nti abakozi ba radio beetwala okuba abantu abawaggulu ennyo something like that naye ndowooza tuli bakozi ng'abantu abalala bonna so I've got this incidences ng'omuntu wakusanga yegwe kati ye ndowooza nga ye yali yakwambaza oba ekikaza ekinene ekyenkanawa so bw'ateekako radio nakkirira mu nnimiro bw'ateekako radio n'abeera wali mu saluni yatandika okwekwimagininga so we are in their heads in their newankubadde emikutu gy'amawulire egy'enjawulo mingi gize gimerukawo okuli ne zi Terefayina ku sempapula z'amawulire n'emikutu emirala radio zikyali za nkizo nnyo mu kumanyisa abantu ebintu ebigenda mu maaso mu ggwanga botunulira literacy levels okusoma kw'abantu ate bana Uganda batunonya abasoma kati kizibu nnyo empapula z'amawulire oba ebiwandikiddwa okutuuka ku buli muntu bw'oyogera katugeze nga television eyina limitations zayo nti mu Uganda for instance ogutundutundu gw'abantu tebanafuna mukisa kubeera na TV abali mu urban areas bayinza okubanga be bayina television. Tosobola kwogera ku kukula kwa radio wano mu Uganda n'obusa amaaso emisinde tekinologi akwaddukira mu nsi yonna ng'ono naye akoze ky'amaanyi mu kutumbula n'okukula kwa radio era abangi kubaweereza ku mikutu egy'enjawulo tebakyasanga buzibu bw'amaanyi mu kufuna mawulire ge batuusa ku bawuliriza abaabwe. Radios tezabanga computerized nga buli kintu kyonna ky'oyagala okisanga mu kompyuta. Okola obulango edda. Ngoyino kuddamu emirundi 10 ne kati ogenda mu studio ali mu studio olwa teknolojia alimu na kwanguiza okukola akalango sula nokukola akalango n'omuntu ali wabweru wa studio newankubadde ensangi zino kumpi ku buli muntu yafuuka munnamawulire olwa buli omu okuteeka ekibeera kigudde mu kitundu kye ku mukutu mugattabantu naye era emikutu gy'amawulire gyesigaliza okuwa abantu amawulire ageesigika olw'okusunsulwa abakugu ab'enjawulo olwo ne bagatuusa ku bantu. Paul Bakabulindi, BBS Terefayina, Gambuuze. Kalirwe lulunaku uwa radio.